Okulonda buchanga zikugwa nga sizira bana. Atabantu balamu. Abantu bakalebenge zunga buzunzi bwe. Mukasera ko kulonda, mukasera nga abantu banonya akalulu. Hey. Ambulance zetalanga muno erike bifana. Ambulance bakulu za dawa. Gwete walaba nga senyiga mukamwe mukulonda yalimuji. Nedda, hey. Abakulu olupalo twabalonda ambulance ne bazijjamu. Nulinga ne senyiga mukambo tali nga ambulance zibera muzaddawa. Ostegera nuri mwatu teranga ambulance mu constituency ngate mufuna na musala gwa parliament olwalero mufuna nezo bwerere za mafuta allowance ambulance zibuze ambulance zibuze gwetula banji mana abantu bakozesa bukozesa. It is the final channel be in the north president. Yep. Omusango guno gwakoleddwa si bantu bwe bakukoze naye ndozira nawo bantu omuntu agende Dubai abageze kucheyo obaba musubuzo abagenze kuchala abagenze kuchala saba mukozi chogamba siku omutwala ekimbuzi secho ze ke katambi kensenene bulijo bambuza president ayogera chi ku katambi kensenene atera ne kirala mwe mwatandike ebintu ebyo ebyo kuteka made in Uganda bubu kunyonyi tulina problem emu abana Uganda bali merero kubera organized. Chovanti nenyonyeze bali nya fenga fa bantu abagala complete life tugenda tujivamu tugenda tuzivamu nyonya abana Uganda zebatulamu abana Uganda abola abalekanira kunyonya ekimenya amateeka tuba kunyonyi ne ba business partner baffe tugenda tuogera luzungu lu China luwalabu tugenda tuli munimi njamani Spanish tuli awo tuogera ne ba business partner tulabwe tuba kutula. Abana Uganda ne baleka no murundi ku katonda yabadde bwana nso abo babo ne bata ngoki bayi bugamba wakula batu gamalwe nyimbe ziba kunyonyiza njawu ne tulabye kunyimba aka katonda yabadde mwene nso bana kwecho tuli yambale ngule yabadde kunyonyi to make the matter worse fetuba tuli mu business talk za fe tuli mukasera tuli mubwengula wolowole zanti ogenda kukutulomo yende genda kukutulomo China omutuzi za Burundi omutuzi za mugali ulitegera omwana natandika driver yongezo muliro bali kunyonyi ogenda chirichi mwanu kudenyonyi yoneko zechi esasa baze ngate tucha ina chetu sobola kunyumia ngatulu nentandika kunyonyera ba business partner these are Ugandanese which don't have discipline. Chokanga nao limu na Uganda. Olamo msajia waza akasendeke kubali. Ano kama nsichi jengendo kola na yu business. Ndibo naba haba jemu somero limu, bada wamu, bapa kuyo sitero, bagenda kusomero, bachiba nubetutude na bomo nyonyi. Bana Uganda teba ina behavior. Teba ina mbera za kulivinga ngambantu. Hatene bama yanti wanawali wa abantu habechi, enseze nja wu. Chechi kureka nyamu nyonyi. Oweza milioni atano kwa akaunti. Uweza milioni bitano kwa account. Basaja babi tumeira yeri mu business class ya tuko zeki. Na musi lise ne uulida. Ekonomi ne wave nuru. Nuru na ima mu ekonomi. Oshikira bulungi. Murekerao kutuswaza. Sibi nyangano kunyonyi. Na hiyo nake wendawe nyonyi vye mkola ko viringa vya basa. Ate yon na jirinyako. Ate no basi no babi era babi yevinga. Basi chisuko womu chomo na kusonga. Ati tuli wano kunsene ne. Ensenene zato usia mnyonyi, omwana na jayechi kutia. Na jayechi kutia. One, omwana mustatement ye kuwaba mkute waliwa. Mustatement ye ya gambi, baba deba agala kola ka video kachi, ka TikTok. Nene vera vila this is an international. Nzi ndo waze uko kupipi la just. Kube ngerije ya mbade, doso kola kola ka video ka TikTok. Na chivera cha bulu, manjimi nevera vietane vya bulu. Nga chiju densene, chena soso kwebuza. Abiranja kwebuza president, bebali nyako. Evi ntunge, evi tereke. Mutu ulanda, vyo mpuli na kunyonyo, tulani kabaga katono vodwa. Ni muvera ya badala gawana guo mwana. Gugwa isi. Ate katika nkubulire, ababa bantu bentewe bali na socialism. Ogenda yuna guo muvera, ni bagu kule saa. Waliwe na madia. Omano ya isi za wadu. Zamiro na madia nkule teda, babi kwa atide kwe ya kwezi. Sebo ogenda na guo muvera, ni bagamba funensao. Katubu uzo mwana oyo muvera gwensene ne yaguyisiza wati ogwa burini ogwa buru gwa buru yaguyisiza wati agwa isewa chovera wa mukuru Katumba honorable I know ku investigating bana abana bayinzo kuba bakolaganye ne airline endala okusula image ya Uganda era banda airline agenda kusibwa emyaka musanvu olwo okusula ekifananyi kwa ani kubulira cause abantu abagala embere eri organized
tuline bachala baffe tuline abana baffe tetwagala kutungirira nkwa wadibaye zebitano sokoleke tetwagala abantu mwete mwagala naye wachi babadde bago ami kugamba bana Uganda bale merero okubera organized kubana nisubire chopala bo muntu ajja kubali sobe ko munyonyi nsubira okubanga bulike bampa kibafuri because mana kisasulide kati wotandika okujayo mutwalo ogulense nene chikopo kichi kankubulire kino abana Uganda abo kimanyi bulungi nti omuntu asobola okubaguza ensenene nga za butwa kunyonyi tekuli dwaliro mujja kufira bwerere fetulabye kunyonyi ze bayijake nga mufiri mune mu byafaayo bo tujine bazisalako ogenda okwekanga nga munna ababadde kunyonyi bali do butwa oshegere ne omuntu azene musenene gwe temumanyi jagutwala na jaguje muli kunyonyi morofu ogenda kubera kesawa mukaga nga tose wansi neno ulanga nga yakusabudde oluwuto muganda wange ensenene nga yakusabudde oluwuto nofuna ezikulu awo abantu eya basi muli ka abantu bimeka katoyi kali kaka kunyonyi Nolio kula bala yini hawa. Abamu baba wana gana hawa buna. Orubuto ngaruwa kurumide kunyonyi. Matala geme mulange matalo. Lame liya. Buganda wangorumu wanga kechilala. Mwengende reze nyoku liyevi. Tuvye mutazize na vyo kunyonyi. Soko mbuli. Kunyonyi bolinya. Siri nyanga kunyonyi. Na yeze chenda vye kunyonyi bolinya. Buli kyeba kuwa kiba paid kulisiti ya njiwa funye air ticket na biti. Muli mwezi tunda ebintu. Muli mwezi tunda. Kafly Dubai sebo hizo kwa garo mwenge ne bako kuguza. Muli mwezi tunda obutunzi. Ngatezika bana byakulya. Obezo za abanaku. Laka sento wosa sude katono tono. Ne katono ya umu. Mweba za yanji jao fetube ila mwenye. Mwanze mbaji. Fula. Ebe nyonyi we. Nini ya waja ni mambuzo nori yako chino za nero ni maasagara saga. Meka tinabye. Payo za mtuwaro, payo za pili. So, abana ya kusula airline katale. Baga la kusula international image ya fe. Na chifana ncha nyonyi. Yo international image mujirina. Ati katika nkuboli, late nyonyi ba genti wana Uganda wakai wajitura mu. Nse nkugambye, naliko nyonyi. Sija kuboli la nyonyi chi. Nenga, tugenda, ndina mu China. Tugenda business language. Kiyanja nsivye tai. President osi wande tai. Ii, katai, kadieri, kadi kati. Uwoje no kunda final chano hao za nero mundu wa kwa wulijio. Bulifukese ni wali, tulimu because. Abana nebaleka, anane vote disorganizing a meeting ya. Diyo neika. Umusaji anga agenda kuteka mko mkono nzo kuchuso bulambu wani. Chomula wanze ncha wanyomu wabaja na amaro. Fenabe mulina vomu nyonyi temuma inje tuva. Excitement yachi. Kwe... Otwala abana oyambaka abano gende je baba twala okusoko okubayigiriza ebintu washing machine ziku kabiti obayigiriza ebikola twabera yo ka discipline kuba mwana avudde wano bwagenda kuyiya Uganda kuyiya Dubai Saudi Arabia wa nenge Uganda jabadembera nawo jirabe mbera ya fe yake tuinda ne problem wenu Omuntu ava mu kyalo nga ne Kampala tajimanyiche kugamba. Naita mbuyisi paka wa. Waliwo ogena mu kyalo tugeze kunonya maulire. Wala olabi motoka ya zanero nane bajja. Adoro nga basaze nyonyi. Nyonyi. Kati tuina problem wenu. Omuntu mumujje mu kyalo je mumujje. Naita obuyisi Kampala jise mbuyisi tamanyi mu adde kitundu ekichichi. Echi. Ne yesanga nga ali mu express. Baba angu yawa isambito ogomba. Kati problem je tusanga. Wajili wabise ko mu kyalo wa kwake. Tusabuli atwala abantu ebweru. Namwe mwe nabagende ku soko bere ko mu Kampala omwezi. Ekikutwala Dubai nayo najjo laganga ne wamo wenyini tomanyiwo. Mutwa chine ngeri je chikosa mungo omuntu. Eza buli agende ebweru asoka bere ko mu Kampala omwezi. Omanye capital city yafe. Na hiyo litaiza na kubulira features bili wa devizimba amanyi ebya manyaga ebili mu kibuga Kampala ngesebo musaka ku airport wanetebe nga agenda Dubai ko yagala na laba basimba ne line ne ngamba banaye sinali nyanyonyi na era tempa madukat mujina fuyiza abana abana bono nyenyonyi mujina fuyiza tocha ina cho tuganti wali nyenyonyo eno zile zile gaka tale ko mubulo mwa mubiono nyi abana bono nyenyonyi Fisimu kukucharo chaku ngana anga. Ngo mtu wakenda li nyonyonyi. Kayanja nganko miewe wafe mcharo. Chacharo chaku ngana anga. Baba ava munyonyi. Tu kwa teko kwa ava munyonyi sebu. Naika katibanda bachamuri. Bolio mwari. Bani usendo kutundira muwe nsene. Mwari nakusindika na ava mchomo. Ate kolona ya genda na jau. Mwebaya nilizange charo chona. Gaburi andaba kute waka vedu. Ya ava munyonyi ngatadika. Aba nabono nyonyi.
Kayanja, tu agara kumaliriza lumbu ye teacher ya komye wo. Walibu bi teacher, nilawe namula vene ngamba. Teacher una komye wo, kayanja agena tugambachi. One, teacher koma usi chizibu, kumeda tubade tuwasutumo sovira koma u. Ila tubade tuwagala nyako meo, ayongero kwe ekisipozinga. Kwe ekisipozinga u? Ii ngao sitegede chicho tegeza mukwe. Tegede. Oli nga gamba ayongero kunama. Ayongero kunama. Teacher. Ii. Tuli mukadde. Ayike bintu tobitege. Tuli mukadde. Abantu bayino concentrating ngira bakole sente. Butulanga barumbu ye bakomye one propaganda tutunulira bavubuka abagenda okukiri yala yizinga mu myaka emirale 5 ngate bayina che bakoze. Olwaleero topics ze twagala ku media n'awalala abavubuka bakyusizza batya obulamu bwabwe. Omuntu omwavu akoze atyo okufuna sente. Kuba ogenda okutunuulira obwavu bw'oliko nga si bwa Museveni yabukuleetedde. Nga bubwo. Nga bubwo ng'omuntu kubanga olina mikwano gy'abalina sente nga tebakola na mu State House. Yo waye gobo gani Museveni yakwavuwaza nga lumbu ye bwagamba. Lumbu ye bwaba gani Museveni yamwambuwaza. Museveni yakafugire gwanga lina emyaka ameka. Jonna. Jiringa asatu mweta. Ah, tugambe Jonna. Bwene bwogamba anti Jonna. Naye president yasoseko. Baseka baka nga bafuga. Ba mutesa ne bani. Waliwo yabagabira ettaka kuba bagabanga gabe. Jajjawu abata yasobola ku achievinga myaka egyo. Museveni ononya wabwerere kikoligo kiri kugwe mwennyini. Zanero. Omani wabwa yogere songezo kurumbu ye. Ne politics. Ah, bakayanja la ikatari mjogani. Kanti kankubuze. Museveni mwevuma. Ayakwafu waza. Alami kariomu kubanja kuwaza. Luansonga. Kankubuze. Mbwe nange songa. Kasoke kubuze. Yakwafu waza. Si manyo bandi mwavu. Jajjawe yali ku mulembe gwa Mutesa wanu. Yali na kaline Kampala. Jajjawange yali eri Luwero. Bwoba n'ettaka ery'obwerere teyasobola kufuna ko wadde akawujjo. Museveni ononya wa bwerere muddeyo munyenyeza asi. Nze nkubuulira. Obo ndabanga Brenda Myles. Tuli mu mbeera situation gye tulimu. Olwaleero kubiriza abavubuka ki kye basobola okuggyamu 10. Lumbu yaleese palapase. Internet twagiwandiikidde dda. Mwaka na veko nga full figure. Facial recognition nga budu yale tombo kwebu eki. Elaga, live ended. Kira kakoto kemulese kati. Agenda kuza mbavubu kebi ndubi okubalo uoze sa. Ndiba soboro kwa TV. Museveni ya tule moku njia kona kati achari ko. Indaga mtu tuwazi funa. Tiriche tutakoze. Chiche bache atugamba. Wanu mfache bakubiriza abavubu kaba na abato. Bagende bakole. Bababulile. Ntio kwa chivinga kola voti nebuoto. Genda kuita mu. Singa mwakera kubiriza abantu kufuna nkombi. Abavubu kaba nobe mubuza abuzize banga dene. Nemuba kubirizo kune nkombi. Na masamba agari ya gatali na chiri mibuamu. Bagende munkola balimo mchere. Singa abavubu kaba noba gaganyo. Nenda gamuntu ze mwabagamba kufuna. Balimu bafu gana zo. Toke. Nari yankumi satu, na yeto kerima lemi yake satu wakukula kundi ena. Baku gano kurunde nti? Tili yobu gaga butali. Atani ya naba alituwala. Atani ya alituwala. Adresa ni neta kakati ete njirundi ya kumuziko. Ati katika. Wanu wakwe wawe ete. Kari. Wanu wakwe wawe ete. Anio no ashibaga kato wanu wenda asabu. Yazifu na kwa munonye. Echikono chini wano. Oya azirundi lewa. Oli muziko sabante. Oli musiru. Ani tulina problemu abavubuka beteeka nnyo ku bye batasobola. Kati ashibaga kato mukwano gwange era kye nasooka okumugamba. Ashibaga yo my friend. Niki ekikusabye ente z'otalina wakulundira n'abazi ku mabatuufu. Yandisabye. Kye wetaaga bakufunira omulimu. W'osobola okwoleza emmotoka kuba ne bye wasoma tolina. Ebintu bino bye. W'osobola okukolera obwakanaabe buli wiiki bakuwengayo omusanvu. So abavubuka beetaaga ku empowering mu nsonga bwe zityo. Naye oli asaba ente naye nga talina wakuzirundira. Kati abayizi ba teacher tumalirize. Abayizi ba teacher. Nsaba teacher. Nsaba teacher. Adde mu development topics. Ostegera. Twagala tubuulire watuuka otye eyo. Taata waine ekizimbe wagadde yakifuna atya. Ostegedde. Era kw'otulage achieving zotya.
Choya kala ticha kore. Ii, gutubulile, mtu mwete nda mageze tako inayochi. Olinaka sisile taka kali manyago. Ushtekira, bitu wakala. Kale Uganda ambi Museveni ajifuze, bubi, elatu zingamiza kozetia. Mwemufu nyamagezi ne muva mugwangali. Mutulagebye mufu ni deyo je mwagenda. Ushtekete, gwenda ganti Uganda okumanya ambi, saso wala kufuni layo chino, kati ninechi zimbe take rumbu ya jitulage. Nzetoli damu kunda bako media. Ne Uganda weba ambi, netake mbi joli muku, bato inayo kantu. Tola bati gwechi koli go gwechi bi. Gwenga lo munani. Omusomesa gwebali ni gwebanga. Agenda kusomesa mpeo. Tuagala bavubuka bade mukukola. Tubade mbio bufuze banga. Dene mufunyechi. Bantu bafiriddwa bulamu bwabwe. Zino bannabyabufuzi si kyabalaba. Ne be balonda bennyini abali mu parliament bakoze eki. Bali ku sente zaabwe balya. Eza mweze nnyini ez'omuwoomusolo mbulira gwe bali baziddiza. Nze njagala nnyo munnabyabufuzi gwe balironda. N'agamba ngenze kukolera bantu temumpa musaala. Ne buli omusente zonna. Ne privilege zonna bino bya mmotoka byonna baabisayininga. So tolina ky'oŋŋamba mu byabufuzi. Njagala nnyo gye ogamba abavubuka basobola okukola. Tukole bwe tuti tukole tufune. Ekyuma tosobola kikola. Nyamaza. Bano abavubuka balemereddwa okwakizinga lwangala obunani. President. Olwaleero. Oli mukwano gwange. Oli munnamawulire. Nonya lumbuye. Fuledi. Kato. Ye kajubi simanyi. Tikemiko ali. Gwomugambe. Yes, otulaze obubi bwa Uganda gy'otaliimu olwaleero. N'ogisinga naffe abagirimu. Tulaga obulungi bw'ettake. Otulage n'ebiri mmannya g'ettake. Bw'alaga ngaazi musabula oluyo gye nkuwa essente. Musomesa akwatika olaba jambo yabalema olaba jambo yabalema osindika yoni afe tuwa wandingi de Facebook kwa jogera facial recognition oyeba muje kumpeo Facebook kutemuina gaji wandi kila kubanga mwaji were wabu ati katichengu mulina elaza uwebe unjiza mawera Facebook na yo musomesa yabade na abantu chitufu oba abadde munsiki kitufu abantu yabadde nabo netu ina problem bana agenda okulializing anti data babadde bonona wabwere ngobude bugenze bavubuka bafebeta agakwe empowering economically financially politics tetuina wetu genda kuba fenda tugenda kubera president ate ekyokubiri muzeyi ne bwalikera nava ku ntebe yegwanga fenda fenda tetujja kola mu government kubana aba mute muina qualification zi ne bwenkaire encha ne kwa office olwalero je ndi mutosobola ji managing aba mute mwabugumizi bwanako ah ostegere ne bwabali abakuba pala passe olwalero dabayo Rumbuye, yeah. Ajoininge campaign yaffe. Era njagala emitwalo n'emitwalo egimulabe gy'abantu. Abakubiriza abavubuka okufuna enkumbi, bagende banoonye n'amasamba. Ewatali eyo mu lukoola. Tugende mu Lwera, tulime omuceere. Gw'olowooza abavubuka b'enkumi n'enkumi. Okugaana okuwuliriza mwe ne bawuliriza Rumbuye, balina kizibu ki? Ng'olowooza ebigambo ebirungi, olowooza buli omu yagoberera Yesu. Lwaki abagoberezi ba Yesu balumbye? Lwaki olowooza nti abagoberezi ba Yesu bakungalo bakungalo naye ng'ensi erimu obukadde n'obukadde. Ekyo kirowoozangako. Sitaani yagenda n'ebibinja n'ebibinja. Naye omuvubuka omugezi akadde ak'ebyobufuzi kaggwa. Noonya abantu aboogera ebintu ebikuzimba. Ebikyusa obulamu bwe bikutwala mu maaso. Bannabyabufuzi ne bw'oba gwe walonda. Gamba abantu ebibazimba tuve wano kuba leero nvuze supiri. Leka mbajjukize. Mbajjukiza nnyo ambyulensi ezaayitanga wano mu constituency zaffe. Okulonda bukyangazi kuggwa nga sizirabanga. Ate abantu balamu. Mu kaseera k'okulonda, mu kaseera ng'abantu banoonya akalulu. Ambyulensi zeetalanga muno eriko ebifa. Ambyulensi bakulu za ddawa. Gwe tewalabanga ssenyiga omukambwe muzira w'okulonda yali mungi. Nedda, abakulu olupalo twabalonda, ambyulensi ne bazijjamu. Lulinga ne ssenyiga omukambwe taliwo, ng'ambyulensi zibeera mu za ddawa. Okitegeera? Luli mwatu tera ambulance mu constituency nga temufuna na musala gwa parliament olwaliro mufuna nezo bwerere za mafuta allowance ambulance zibuze ambulance zibuze gwe tola banji mana abantu bakozesa bukozesa nonye samba olime nonye nkumbi olime naye budde kubimala mbi obufuzi ogenda kumala emyaka 5 ngoli kubyaya byanswa kuna final chano kuoli home connect tutambula na wone Calvin Kayanja immigrant care services tutambula na wogwe na yakalo gende bwero sija suka wano president avuze supidi kutopi kieno na ye tuja kudamu ikendeja bless
We out.